Nawagamba advocate of all courts of judicature. Kwegamba awumbukiba kigezi naye abalala agamba nti I'm an advocate of the high court with the audience. Naye advocate abatuuliza abantu bangi beyita balooya. Naye si buli omuntu advocate. Muna mateka so nolwekyo nina obusobozi era n'obumanyi okukubuulira nti etteeka lino kino kye lyogera kye kino. Era singa parliament etuula n'ekola etteeka nze nsobola okuba nina obusobozi n'obumanyi okukubuulira nti mulino baakozeemu eno ensobi oba eno nti Abanyarwanda babajja mu ssemateeka naye ne bawakana. Kakati abamu bayogera ne bagamba nti bw'okebera article yenze Haji Arun omusomi w'edduwa asangibwe Bulumagi ku luguudo lw'Ejjinja kola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu aba bulijjo kola kwabo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendindeyo era nsobole okumalira ensonga kola ku mikisa egy'emirimu kola kwabo abaagala okugenda ebweru omuntu okozesebwa amajiini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako sobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen oba okuweereza obubaka 1 Radio 4 ensonsoze 1 Radio 7 eiraka ly'abaijukuru b'omukama kabalega ne 2 Radio 8 radio y'omuntu wa wansi Masaka Adam Kungu gegange kigambo ku kigambo ne Honorable Dr. Fred Mukasambide nga tunulira ebisonga nga bwe zire nga bwe zitambula kwaniriza. Neyanza nnyo muganda wange Kungu abatuuliza bannange mbalamusizza siyinza kwerabira kwongera kutwala mukisa guno kwebaza bannanyini mukutu guno nga bakulembeddwako na Mbalamu mwebala okwongera okututeerawo empuliziganya zino nga zino kubanga zituyamba okusoma zituyamba okusomesa zituyamba n'okumanya ebigenda maaso. Ennaku zino tewakyaliwo muntu ayina ssente za school fees zimala n'olwekyo abantu bangi abandi badde basobola okubaako bye bayiga tebalina school fees ze batwalayo okugenda okuyiga ebintu bino. Naye olwaleero bw'oteekako buteesi radio ng'eno n'oyiga ebintu byewandiweereddeyo ssente okuyiga n'obiyiga ku bwereere tetuyinza buteebaza muntu yateekawo mukutu guno. Ensonga ey'okubiri ffe bannamateeka okuwa obuwi ekirowoozo oba kye tuyita legal opinion okubulira obubuulizi ensonga mu mateeka ku kintu ekiba kikuluma nga bweyina okuba nga bwefaanana oyina okusasula obuwanana bw'ensimbi bungi. Kati nga nze okukuwa legal opinion ku nsonga yonna oyina kusasula ate buli lawyer abaako ekiti kye eky'ensimbi ezimusasulwa okusinziira ku bumanyirivu n'okusinziira ku buzito bwe nga bwe yeewulira mu mateeka. Nze nseera naye olw'omukutu guno Mukama atuyamba ate ne tukikolera bwereere n'olwekyo twongera okwebaza abateesiteesi ne Adam kubanga obumanyirivu bw'okozesa okutujjamu ebirowoozo eby'ekikugu. Njagala nnyo okweyongera okubukwebaza. Abantu tebeebaza bantu nga bakyali balamu. Abantu bagera bafudde. Nze nina abasajja natunuulira omusajja ng'omukyala yatuusa okufa nga tamuwanga kamuli. Kakati omukyala bw'afa n'akwata ebimuli nga bizitowanga kilo 8 n'abissa ku ntaana. Kakati ekyo ekintu kibi nnyo. Abantu mubawe ku bimuli nga bakyali balamu. Muleme kubibawanga bamaze kufa. N'olwekyo tukwebaza okyali mulamu Adam. Mbanyi tugenda kufa. Naye omutonzi waffe yakola ki? Yasalawo. N'olwekyo njagala okwebaza. Waliwo bujjadde nsoma omusajja. Kino kyogenda tisigenda kufa. Musajja mugagga badde yali mugagga si walanya I think about a year ago. Mugagga omu wano mu Kampala yafata koze kiraamo. Naye amala kufa abantu ne baga nti yali atya okuwandiika will ng'agamba nti buli wokola will obanga aganti ngenda kufenja kati nekyoyogera yagala fana baloya tuwandise ebiramo bingi nnyo byabakira nti baffe naye baloya batono gosanga ng'ayina ekikye buli lwotulo okuwandika sentence bbiri ogala ebintu tebinzitira wano n'ogenda mu birala lwakuba nti tuwanye ekitiibwa abantu abaguma najja mu maaso go naga nina kino nina kiri nkolera eddambe abo abantu baba bategese okutegekera n'ensi
tenabeerawo nga bavuddewo. Alright, eggwanga litambula litya honorable? Eggwanga lirimu ebyewuunyo. Waliwo ebintu bingi ebiba birina okuweebwa amaanyi amayitirivu nga birowoozebwako n'okukolebwako. Eggwanga lino litera obutabifaako. Ne wabaawo ebintu nga tebyetaagira ddala muntu yenna kubikolako, birina bwe bitambula nga era tebirina complaining. Eggwanga mwana watu ne libimalirako obudde bungi. Kale eggwanga lyaffe si kyekintu ky'oyinza okugamba nti osobola okumanya ekinaddako kubanga wategedde ekyabaddewo. Ebintu ebisinga kati biringa kyemeza, ebirala biringa nga bomanyi fire brigade. Kivala mu ggwanga lino institutions zonna ezisinga kati zaavaawo, eziriwo zigenda kuviirawo ddala kubanga obukulembeze bwagala nnyo task force okusinga institution. Institution abatuuliriza kyekintu ekiba n'omutendera gwakyo nga bwe gutambula, era yo esobola okubeerawo oba gavumenti weeri oba teriiwo. Edda abaalabanga ku gavumenti nga zikyuka baawuliriranga ku leediyo kuba yabeeranga emu, nga leediyo ejja ne bagamba kakati ono yafuga, n'alangirira nti tututa obuyinza olw'ensonga zino 15. N'azisoma n'agamba era tubukwasiza jje n'ogundi yigwe tulwadde naye. Njagala okutegeeza nti bwe balangirira ku Sande nti babututte, ku Mande era ensi yeeyongera ng'ekyasolooza omusolo, yeeyongera ng'emmotoka zikyatambula okujjawo nga amasasi gakyavuga, naye era gye gavuze gye bateeka obukuumi abawambye. Naye gavumenti ekiba kigiddukanya ebiseera ebyo, ze institution ziri zeggambye nga minisita yadduse dda. Kakati minisita bw'aba yadduse dda, zo institution zino zisigala ayina okusayininga check sente z'abano okubaweebwa, ayongera okuba nga akyateekako omukono. Abatuwuliriza ekigenda okutukola obubi, eggwanga bwe linadda ku task force mentality, kitegeeza nga twafunye obutabanguko bwonna. Gavumenti eno n'owulira ekisajja ekirangirira nti evuddeko, ojja kugenda okukuba essimu nga buli gw'okubira essimu agikwatira Kenya, agikwatira Rwanda. Alo owayimpulidda nti wakyaliwo ebyeyo siriiwo. Emirimu gy'eggwanga gikomaawo. Kati tuba tugenda kufuna kyebandiisi kugamba state evuddewo. State collapse ejja kuba y'amaanyi. So ebintu birina okulekebwa nga bitambula, si nsonga oba president mulamu oba si muki, si nsonga oba minisita bamuggalidde oba si muki. Ebintu birina era bino byolaba nti ate Uganda Coffee Development Authority edde wansi wa ministry. Ebyo byebintu ebigenda byonoona. Buli muntu anoonya ekintu kidda kitya mu mikono wensobola okulagirira. Kugamba bakebedde abatuuliza sente z'emmwanyi zino mwabalima mwe musinga okufuna sente ntono okusinga abazitunda, kye muyina okumanya. Naye ate abazitunda nabo bennyini bafuna sente nnyingi nnyo okusinga ze batunze. Kwagamba sente y'emmwanyi eringa bwolaba eya golodi nti mulimu n'obufere bungi. Abagula emmwanyi eno okimanyi nti gwe mwami kungu nga wagenze n'okakasa omuguzi omu mu Europe n'omugamba nti nze nsobola okukuwa konteyina 5 buli myezi 2 ez'emmwanyi, yasobola okuwa milioni za dola nga 12 n'agamba kati gwe beera nazo ogulengako obuguzi nga bompeereza. Nga ne sente obadde toyina. N'olwekyo aba bagulako emmwanyi eyo si kituufu nti balina sente nnyingi, naye bazijja mu bali abagala okugula. Kakati akatale ako waliwo gu minisita oguba gwakalengedde, guli mu batawaanya, bali mu kubakola buli kye baagala. Balabe nti eno Development Authority eno ebadde ina sente zetu charginga eza insurance, ebadde tucharginga gine emitwalo 3 kubanga olwokuba nti birimu okuba nti bakukwasiza sente ogule. Kitegeeza birimu n'okubba kungi. Kati wateekeddwa okubawo emitendera emikusike eziyiza obubbi. Nga bw'owulira bino nti waliwo sente zoba nazo bagiyitaani ezo nti banka nayo bagiggala, waliwo akasente kakasigala nga koko obanja milioni 10. Deposit Protection Fund ezibera protected million zirimeka 10. Kati ne mu mwanyi bambi waliwo eziri protected gibimitwalo ng'esatu. Kugamba n'obwo obusente eri abwagala kati kugamba byebizibu ebigenda maaso. Because honorable esinga okutwewunyisa ku nsonga eno nti almost buli region ya Uganda ababaka okuva e Bugisu bakisimbire Kuuli, tulabye ababaka okuva no mu Buganda bakisimbidde Kuuli, ne walala. But
ensonga abamu bagiremedde kubaga tukyagala kiddeyo kigendererwa ky'ekikusika ekiri ku nsonga kati waliwo era bw'ona anoonyereza ennyo ojja kutegeera eriyo omuntu asinga okyagala abeera waawo nga yakyagala nga mubbi nnyo naye nga ayina engeri gy'atuuka ku basalawe mu ggwanga esinga eyiyo aba n'engeri kuba sisuubira nti bino ebintu pulezidenti w'eggwanga yaba akyagala naye wabaawo abamulinaanye nga be bakyagala nga buli ddakiika bamubuulira ebigambo ye nalowooza be batuufu mmwe abatakyagala alwawo okutegeera bye mwagala so n'olwekyo bwe buzibu bwe tugenda okufuna era tusuubira kino tukikwasiza sipiika wa palamenti gw'oba obeera omujulizi fiiririra emmwanyi kale bwe bali kuvunaana tulivaayo ne twekalakasa ku kkubo ne tumanya nti bakuvunaana lwa mmwanyi eyo sipiika oyo mulaba afunye ebizibu bingi naye olw'okuba yasimba ekkuuli ku bisiyaga waliwo abantu we batuuka ne bagamba naye era ye sipiika waffe olwakali kati sipiika w'ekitiibwa yongerako n'emmwanyi eno. Do you think she can, honorable, nga already waliwo president eyasetingibwa the parliament esobola okuyisa ekintu for example jukira ku appropriation bill abaka baatula ne bayisa budget kyebalina okukola mu mateeka president n'avaayo n'awaanawaana budget nga bweri ennungi ne bagenda nekkolo ne bajanjulira eggwanga after some very short time n'agibaddiza lwaki mwakutte wano na wano parliament kiba tugisuubira yimira ku mugongo gwayo andi kati nkubwire muganda wange obuzibu bwe tulina nti tetulina bukulembeze ku ludda oluvuganya obufaayo ne bukola ekintu paka lwe kigguka akati jjukira wano ku nsonga kati njagala kulaga ensonga ya biiru ya lumu eyagala nti leader opposition bamukubeko akalulu buli kibiina kyagiganye naye kakati nayo neegaana naye kati ekibiina ekitwala oludda oluvuganya kirina okubaako bye kikola kati mu nsi n'abadde akiri emabega n'akiddukako ekibiina ekiri ku ludda oluvuganya kati kirina bye kirina okukola nze njagala okutegeeza nakulaga ekyokulabirako lwakuba bano baga kulya tayimu yaffe naye nakulaga ekyokulabirako nti obwammeeya obwo bwagibwawoko obwammeeya bwa Kampala City obwa Lord Mayor bwali bwagibwawo ng'etteeka ligamba Kampala located in Buganda shall be administered by the central government. Article ey'omukaaga negamba Parliament shall make a law for the administration of Kampala City. Kiba kitegeeza ki nti etteeka Parliament lyeyina okukola lyerya ngeri ki gye baddukanya ekibiina bano aba central government. Kati kitegeeza tewayinza kubaawo omuntu nga toli waki wa central government omulonde yenna kansala Lord Mayor ani tebiina kubaawo naye abasajja be balwana entalo zaabwe ne bakiteekayo ne constitutional petition nga waliwo okulonda okwazza okwa meeya President Museveni yabagamba nti mumanyi nti nze ndi muyeekera nti omuyeekera bw'abanga ayagala okuwamba obuyinza olina okulekawo ekkubo pulezidenti waddukira abaddeko kubanga bw'omusibiramu abantu be basobola okulwana paka kasembayo so bw'oba oyagala luggwe mangu kola waayitira akole ki agende ojja bikwatako luvannyuma kyova olaba lwe baawambanga obo tebamulekeranga ekkubo waayitira naddukira e Kenya so n'olwekyo ye n'agamba nti abantu bano nga mmaze okubafufuggaza kino kankibalekerewo nga ekkubo lyabwe bwe baddukira okuyita ejjinja ogenda e Kenya obwa meeya lwaki kubanga Lord Mayor yateekawo embeera nga n'omala omukwatako okumuggyako ekintu kye ekibuga kyako omuliro naye kakati bannanga bali ku ludda oluvuganya ekibiina kyaffe ekya NUP mukola ki physically ku biru ya lumu mulowooza nti egenda yo yokka egenda kwejjawo buli omu akiganye kiki kati kye balina okukola kwe kugenda okubuuza bo bennyini batandika enkuŋŋaano bazikkiriziddwa oba tezikkiriziddwa okwebuuza ku nsonga y'obukulembeze bwabwe kubanga buno bwabwe ekibiina ekibeera kyabuwangudde buba bwakyo golooza FDC tebayagalako bugijjako naye neeremwa olowooza baalemwa batya enamba zabangawo era ezisobola bateekewo embeera tulabe ku petrol station eyakutta omuliro President Museveni ajja kubuuza ani abadde akola ebyo ebireetedde bano okunkyankalanako
nyamanza wewe agambe mubijewo akirema bigadduka akirema bega batandika okukola lolokolo buli muntu agambe president eri eno mubakirese oba mubatakyagala naye kati mu lukwesi nga buli kibiina kyerongosezza bagenda kuyisa etteekefu so abantu bafe abakulembera ekibiina kya NUP kati mwe mulina okutukwatira omumuli ku kintu kino era tujja beegattako webale katono nnyo tukola last week ku butuuze bw'amawanga agamu specifically eggwanga ly'Abanyarwanda given ebize bitambula that's why you offered to give legal view ya kino nawo we mutuuse okubeera nga ebyogeredwa ebimu bimalibwawo ekisookera ddala nina ebintu byenzize ndaba ku nsonga ey'Abanyarwanda eno y'ensonga erimu abantu nga buli muntu mugezi buli muntu abinnyonnyola ogenda noteekako ate olw'okuba nti eno community ebonaabona nnyo kati buli ayogera ebintu byeyagala okuwulira afuukirawo mukama waabwe bamudde emabega edda bwe baali batusomesa okulunda obukoko mu primary nga batubuulira ettaala eno eteekebwa mu kiyumba ky'obukoko ng'ettaala eyo bweyaka ennyo neeba ng'eyokya bwokya mugenda okulaba nga obukoko bugiddukako nga budde eri mu nsonda tebugisemberera naye nga bw'ebeera nga teyaka nnyo bujja ne bugyetoola okufuna akabugumu kubanga kaba kabugumu kakati abantu bano babonyaabonyezebwa ne batuuka ekiseera ng'ekyamazima buli muntu atandise okulabika nga ye solution yaabwe buli muntu n'alabika nga bwe buddukiro buli ndowooza neerowoozebwako nga bwe buddukiro kati ate abantu ne batandika okukozesa ekyo okutuukiriza ebyabwe bye baagala nze kyensinza okulaba mu bintu bino ensonga eno abamu bakozi ensobi nzija olumu neetegereza ebintu abantu bano bye bampeereza nga abagezi boogera abagezi mulimu abagezi bangi balinga bannabyabufuzi naffe mu byobufuzi tulina abagezi bangi n'owuliriza ngo naayogera ku Banyarwanda naayogera bajja omwaka bwe guti ne tugenda bwetti ne tuzaalibwa simanyi nnyina mwiru ani kakati waliwo abamanyi b'ebyafaayo njagala okutwala mukisa guno okubabuulira ti ensonga eruma Abanyarwanda si byafaayo si byafaayo byabwe ensonga eruma Abanyarwanda teyeekuusa ku byafaayo byabwe era ne solution yaabwe ku nsonga ebaluma tejja kuva mu byafaayo byabwe ebyafaayo byabwe bifaanaganya ddala n'ebyafaayo ebya buli ggwanga kuba buli ggwanga lirina ebyafaayo bwe kuba nga immigrants nti okubeera nga bajja buzzi kyekizibu buli ggwanga lyajja buki buzzi enjawulo lyajja ddi twava mu nsozi za Cameroon buli ggwanga lyajja buzzi n'olwekyo abantu okulowooza nti twajja ddi enjawulo ddi abakyoli bajja ddi abasoga oba bantu bajja ddi bantu bonna kati mutwalira Abaganda mutwalira abaki bonna bajja ddi eri ayinza okugamba nti kintu kati kintu ye tewali yamuzaala kintu eyavamu Abaganda yani yamuzaala first Muganda nti yasookomu anti yajja wano wafukira kintu so n'olwekyo abantu bonna bajja buki buzzi ensonga eyo yandibadde tefuulibwa nkulu naye abantu byandibadde bifuulibwa bikulu tibifuulibwa bikulu ekintu kye tutunuulira mu mateeka constitutionalism tunuulira ensengeka y'amateeka okuva lwe gaatandika okukola kuno paka lwe gatuuse bw'oba oyagala okutaputa ensonga eya citizen of Uganda yani kubanga abatuwuliza bwe muwuliriza ennyo aboogezi b'ebyafaayo mutandika okulowooza nti bagezi mwene ensonga bagezi mu nsonga ndala
naye si mu nsonga y'amateeka era mu eyo ey'amateeka bw'owulira nga abyogera tagwa mu kiti kye ngenda okukubuulira towuliriza bw'oba oyagala bukulembeze obukulembeze bwo tebwetaaga kumanya bino era si kituufu nti omuntu okukulembera Abanyarwanda yeetaaga abeere looya omuntu oba kulembera osobola okubeera kyonna ky'oyagala naye okukulembera ensonga y'amateeka oyina kubanga omanya amateeka kakati nze ndi advocate mu Uganda baba batuyita advocate of the high court abantu abasinga bo bagamba nti naye ekyo kakati kituze mabega high court eri wansi nabagamba advocate of all courts of judicature kwegamba mbu kiba kigeze kubanga of course naye abalala agamba nti I'm an advocate of the high court with the audience before the Supreme Court, Court of Appeal and all other subordinate courts. Kakati obo jeye ekintu kyongaba kirina okola ki okubeera naye advocate abatuuliza abantu bangi beyita baloya naye si buli omuntu advocate si buli omuntu advocate tumanyi tuli eno wansi munamateeka kati advocate kambabulire ekisooka osoma degree y'amateeka okumala emyaka gyo ena bw'omala ogisoma ne bakutikkira olwo obeera ofuuse ayina degree mu mateeka tobeera advocate oba lawyer abasinga bakuyita lawyer naye saagala nnyo nze kukuyita lawyer kubanga obeera ojja kuconfusing ebintu so what's your title kubanga tobeera mu advocate act obeera tomanyiddwa kakati gwe lwaki ogaa nti oli lawyer ngeri etteeka terikukolako so kati nga mukwano gwange male mabirizi si advocate tagendanga ku Lord Development Center ayina degree kati ebyo byakola abatuwuliriza naawe okkirizibwa okuva obuvi mu katale gy'otudde nojja n'obikola okkirizibwa kubanga okkirizibwa okuwaaba n'okwewolereza era twabeeranga n'abasajja abagezigezi ku byalo nga babba nnyo amataka g'abannaabwe naye nga ne batandika n'okugamba mbu oyo omanyi oyo looya naye tabeera looya aba bubeezi mugezigezi abamu beeyitanga baparaligo kakati eriyo omuntu kakati ffe mu kyembaazi zaffe tubeera n'abantu omwana abadde messenger mu kyembaazi zo okumala emyaka 10 ekyamazima atuuka ekiseera ng'asobola okukebera kompyuta n'alaba endagaano nga kungu agula ettaka ku bbalamu n'amanya nti nno jeeni bwali baaligula ng'aligula ku hasifa nsobola okuddira ekiwandiiko kino n'enkyusa amannya g'ettaka we riri asobola n'okkuba ekiwandiiko abaana abo batuuka ekiseera buli kiwandiiko ky'omuwa agenda akifayiringa amanyi we bakitwala amanyi kooti gye bakitwala bakiraka bamakooti bakwano be bakiraka bakyembaazi endala bakwano be amanyi gye commissioningira ebiwandiiko gye banotarizingira kati oyo omwana aba n'olugezigezi lwennyini nti naye asobola okwambala ekkooti neyeyita munnamateeka ku byalo gy'ava so naabo gye bali bangi so bw'omala okufuna degree obeera tonaba kufuuka munnamateeka obeera kakati gw'ofunye degree mu kusoma amateeka kakati bw'omaliriza eriyo ate okugenda n'osoma gye bayita diploma in legal practice abatuwuliriza batera ate mmwe okubabuzaabuza waliyo diploma in law eyo si gye njogerako wano eri osobola ogisoma bw'oba wamala senior 4 4 ne 4 osobola okugendayo ne bagikuwa n'abapoliisi bagendayo ne bagibasomesa kuba eyo diploma in law yo oba osomye busomi kwagala kulingiza mateeka gye gabeera era bw'ogimala ekuyamba kuweza senior 6 so kyovola nti abeesifo bagendayo ne bagisoma n'aweza senior 6 owa senior 6 bw'ogenda n'ogisoma oba omaze obudde bwo bw'obanga ekigendererwa kyo oyagala kufuuka looya oba omaze obudde gwe wandigenze butereevu n'osaba ne bakwadi meeting otandika okusoma degree y'amateeka naye abamu bagendayo gisoma singa abanga principal passes ebbiri zino teyazifuna ku siniya ey'okumeka ey'omukaaga so
eno gye bayita diploma in legal practice obeera omaze okufuna degree y'amateeka mu university gye bayita recognized mu lisiti ebaamu toyinza kugamba nti nzukuse nga nange kungu yakoze sente nakola ne university yatandise okusomesa amateeka nanze gye nasomedde ab'ebitiibwa biwandiiko bibino baga nti eno mu lisiti tetukolaki tetugimanyi olwo olw'okusoma diploma mu legal practice ya myezi 9 ebiseera bisinga eba nzibu nnyo era omuntu agenda okuvaayo yabanga avudde ekimaka mu kutendekebwa amagye aba ategeera amateeka aba asobola bulungi okutaputa amateeka abitunuulira n'abitegeera mu kikugu eky'obwalooya naye era tobeera advocate kati atobeera ofunye diploma eyo kati olwo ate n'olyoka otandika okuteekamu empapulo okusaba ewa chief justice okuyingizibwa ku sematabo ennene gye bayita the role of advocates for Uganda era olunaku lwokkirizibwa ng'omaze okuyita ebisaanyizo byonna byonna ng'omaze obituukiriza n'oyambala abatuwuliriza mutera okulaba olunaku luba lukambwe nnyo abaana bonna bonna abaami n'abakyala bajjira mu bigandula nga bitubeeramu nga tuli mu kooti nga bazze ku kooti enkulu chief justice n'akuyimirira emabega n'owandiika erinnya lyo mu kitabo eky'abannamateeka b'eggwanga n'oteekako signature olwobeera erinnya lyo balitadde mu the role of advocates for Uganda. Kakati olwo oba okkirizibwa okuyimirira mu maaso g'omulamuzi n'owolereza omuntu yenna naye era si mu high court kakati kasita omala okuteekako erinnya ate era owangala w'akaseera ng'olinda gye bayita practicing certificate omala gifuna okuva ku high court ojjuza empapula n'ogenda mu Uganda Law Society n'osasula emisoso gyayo n'ogenda mu East African Law Society n'osasula emisoso gyayo ne bakuwewa n'olinya ku minzaani ne bagamba kakati gwe empapula zitwale kati ku high court kyokka jjukira oyina ne certificate of enrollment yaggwa nga omukulu akuyimiridde emabega naye era ogenda n'osengejjebwa eri mu basemakadde n'oyitamu kati sebakadde ye mukulu n'oyitamu kakati awo ne balyoka bakuwa certificate ekukkiriza omwaka ogwo okuwoza naye towoleza mu high court owoleza mu kooti eya chief magistrate ne kooti eza wansi eno mu high court gye bambalira egganduula tolinnyayo okumala era omwaka muki omwaka bulamba so omwaka oguddako gitera kuba oluusi myezi 6 kubanga enrollment egenda nebeera wano mu makkati g'omwaka kakati nga omwaka ate bwe guyita omanye buli mwaka balooya tufuna certificate z'okuwoza empya nga kasita obeera ng'otusiza ebisaanyizo bye bayita continuing legal education balooya tetulekerawo okusoma ati bw'oba towezeza points 2 CLE points ogwo mwaka gwe toweebwa kipapula kukkirizibwa kuwoza era bangi babagamba nga yaliko advocate naye nga kakati guno omwaka talina lupapula so n'olwekyo bw'omala omwaka ogwo gw'okuyiga okuwoza mu yorona toyogera ku my road ibanga lyo lyonna eryo omwaka ogwo gw'omaliriza yorona yoshipu yoki kati awo n'olyoka okkirizibwa okujja mu high court abatuwuliriza egyo gyonna emitendera nagiyitamu emyaka 13 emabega 13 Dr. Fred Mukasambidde mugwe mu program kigambo ku kigambo Dr. Esebu tubadde tuwadde background ya buyigirize bwo n'obukugu bw'olina mu mateeka mbadde no sinagimalayo kakati nkutuukidde wali we nkugamba nti olwo nze eyo nagiyitamu emyaka 13 emabega naye eriyo obukugu bw'ojja ofuna obulala okusinziira ku bw'otambudde mu mateeka kati obukugu obw'okufuuka commissioner for oath nze nsobola okukulayiza nga bakuwadde office si nsonga oba bakuwadde olondeddwa ku ki oba kiki nsobola okukulayiza era bwe nkulayiza ekyo ekirayiro bw'okimenya ne guba musango n'olwekyo ndi ku ddaala lya commissioner for oath kati ate bw'onoonyerezebwako ebbanga ne liwera mu bukugu ne mu kubeera nga toli mubbi tolina misango gikuvunaanwa egy'abaklayant bo na biki n'ebirala n'obusobozi
ate n'olyoka oteekebwako eddaala erya notary public. N'olwekyo era ndi notary public. Nzikirizibwa nze okussa omukono gwange ku biwandiiko ebya wano n'ebya wabweru wa Uganda. So n'olwekyo nina obusobozi era n'obumanyi okukubuulira nti etteeka lino kino kye lyogera kye kino. Era singa palamenti etuula n'ekola etteeka nze nsobola okuba nina obusobozi n'obumanyi okukubuulira nti mulino baakozeemu eno ensobi oba eno kubanga bw'obutendeke mbuyina. Era bwe najja wano nababuulira nti ebbanga lyonna ekibadde kitawaanya abantu aboogera Olunyalwanda kubanga be basinga okufuna ekizibu. Era ebiseera ebisinga bo bagamba Banyalwanda. Era bwe bagenda okusaba endagamuntu, bwe bagenda okusaba passporti oba bwe babanga basangirwa bazirina bazibajjaku. Be basabye ne batabibawa. Abamu ne babaggalira ne makomera. Abamu teboogera naye batuukibwako ebintu ebirala bingi. Ne mbagamba nti ekizibu ekisookera ddala kiri kuteeka engeri gye lyakolebwa. Ssemateeka wa Uganda abo bo nabo balina paati eyaabwe. Waliwo abalina akatijjo kubanga tuba n'ekiseera abantu aboogera Olunyalwanda lwe baafunira obutakkaanya kubanga Obunyalwanda twandigambye nti Omunyalwanda ekyo ekintu abamu bagiyita nationality gwanga naye oba ethnic community. Eyo ethnic community si kigambo kya mateeka, ekyo kigambo kiri sociological oba kitegeera. Era nze neewuunya lwaki abaakola ssemateeka wa Uganda ate baddira ensonga ekwata ku mateeka eya citizenship ate ne bagamba nti obujulizi obukakasa nti oli citizen ate buve mu kintu ekitali kya mateeka ekiri sociological. Nabagamba nti Kabira nti omuntu Munyalwanda ekyo tekirina oba mwogezi wa Lunyalwanda alunda ente oba kola kino ekyo si kya ggwanga si kya nseemu. Ekyo kiri mu nsi endala nnyingi. It is extraterritorial. Kiringa bw'ogamba nti wano okubeera munna Kenya olina okuba nga ova mu gana amawanga kati mugamu ku mawanga n'oteekamu ng'oli mu Somali ng'oli mu Kikuyu ebyo ebintu bitambula ne biva eno ne bituuka eri. Kakati tulina abantu ababa mu Western Kenya. Ebintu empisa zaabwe zennyini zifaanana n'ez'Abannayuganda babalinaanye. Bakaramoja baani bateeso. So kakati bw'olaba abantu wano Abasaamya. Abasaamya bye bakola aba Uganda n'Abasaamya b'e Kenya bye bakola. Abagishu ba Uganda bayina basala embalu naye bwe baba bazisala bo ensalo tebaziraba kuba ensalo zaffe abatuwuliriza si matafaali nti bazimbawo ekikomera. Era bo badduka obanyonyola bunyonyozi nti we muli wano we mugisaze musaze banna Kenya. Kakati ebyo ebintu tosobola bikozesa kunnyonnyola ani Munnayuganda. So n'olwekyo ka information obusomanyi bakajjira dali ne Minister Kabyanga Baluko omusajja mukonjo wano yanga nti abakonjo ate basinga mu DR Congo. Mu Uganda webali ne Congo webali naye abasinga obungi bali side zeri mu Congo naye ate abakulembera omusinga ali eno era nabo baverine ne bajja ne bavunama ew'omusinga eno. In fact yanga nti ye ng'omuntu alina n'ennimiro ze n'ebirala biri mu Congo era ye ng'omuntu in fact alina era n'ekisinga omutawaanya wabeera intelligence reports olwokuba nti ye ng'omuntu mutendeke mujaasi yali mu magye. Buli lwe baleeta intelligence reports eziraga nti ayagala kukola ggwanga lye ye bamusaleko gavumenti eno gwe kumukolako ebintu bye yamukola. So n'olwekyo ekyo kyoyogera kituufu. Kakati tosobola kuddira nti kakati abakonjo bw'okubeera Munnayuganda citizen of Uganda by birth olina okubanga oli mukonjo. Kati ekyobukonjo bw'okyogerera e Congo DRC kati ate bakugamba abantu baffe obaagazaaki. So n'olwekyo si kirungi kukozesa ethnic community ng'oyogera ku citizen
by birth. Njagala abantu baffe batuuliza mbawe ekyokulabirako. What is the problem, Honorable? What is the problem we have now? Because Abanyarwanda bali mu ssemateeka wa Uganda as a tribe. So what is the problem at stake? What is the issue now? Tebaliimu mu ssemateeka. Kakati waliwo listi erimu indigenous ethnic communities. Era kye kintu kibuzaabuza nnyo balooya. Kyababuzaabuza nnyo naye kati ntandise okuwulira nga tutambula wamu. Kubanga twabagamba nga tutandika nti Abanyarwanda babajja mu ssemateeka naye ne bawakana. Kakati abamu bayogera ne bagamba nti bw'okebera article 9 oba akawaayiro namba 9 akassemateeka wa Uganda kagamba nti omuntu abadde nga munnayuganda nga ssemateeka ono tannatandika 1995 ye ajja kweyongera okubeera munnayuganda ng'atandise. Kagamba katya? Nti omuntu abadde munnayuganda nga constitution eno tennakolebwa ajja kweyongera okubeera munnayuganda ng'ewedde. Oba kitegeera? Meaning yokulabirako tugeze mbadde musoga before 1995 kati obo si bunnayuganda ye citizenship. Kakati zinga mbadde munnayuganda era obuzibu abakola ssemateeka bwe bakola balowoleza mu mawanga. Kati buli lwolowoleza mu ggwanga you miss the point. Kubanga eggwanga amateeka agalikolako tegabeera national laws. It is international Uganda chechi. Kati a citizen of Uganda. Being a citizen of Uganda by birth. Nze kyenjagala okukolako. Kubanga biri ebirala byangu. A registered citizen is a. Kati article 9 eno gye bagamba nti yagamba batu saving nga tebatujjaamu nga 1962 bwe yatukola era bwe bali. That does not apply to a citizen by birth until you go to article 10. Just a second. So article 9 egamba ssemateeka wa 1995 eganti singa obadde munnayuganda you have been a citizen of before Uganda. This yayogera ku citizenship you continue to be a citizen of Uganda. So akati obuziza bulungi kati ekyo ekintu kiwedde. So the next question is which citizen are you? Oba kitegeera kati awo otandika okulaba citizenship yo ng'otandikira ku article 10 eyo gyakugambye nti ya continue nze. Oba kitegeera kati kiri eyo provision eyamba nnyo ababadde ba citizen by registration. Tekiwandiiko kyo kisigala kikyaliko. Ono asigala akyaliko. Bw'oba badde onaturalize nze osigala okyaliko. Bw'oba badde wafuuka citizen kubanga wafumbira munnayuganda osigala okyakola ki? Now, yes, citizen of Uganda by birth was succinctly described nti yani ekisooka. A minute. Doctor. Today. So, abatuuliriza mulina okutegeera akawaayiro kano singa kayagala. Otugenda mukumula ko mbadde mbabuulira kati huyize citizen kati nze nakugambye nti eri gye bandiise transition oba gye bandiise transitional provision nti citizens whoever is a citizen of Uganda shall continue to be a citizen after the passing of the new constitution. Ekyo kitegeeza nti bw'omala okukasoma ako kati ng'oddayo eka ng'okebera nze ndi citizen kikaaki bwe mbanga mbadde muyindi naye nga nasaba obutuuze ne babumpa gwe obutuuze bwo bukyeyongerayo. Bwe mbanga ndi citizen of Uganda by birth kitegeeza nkyeyongerayo kakati naye weeyongererayo within the meaning of the constitution. Constitution nejja ekugamba nti who is a citizen of Uganda by birth ne kumenyera mu article 10 abantu bano wammanga nti ojja kuba munnayuganda omuzaale singa otuukiriza bino wammanga. Ekisooka osobola okuba ozaaliddwa wabweru w'eggwanga oba wano mu Uganda. Kyekisooka okuzaalibwa wabweru oba ki oba wano naye nga omu ku bazadde bo oba bajjajjaabo ateekwa okuba nga yali memba mu gye bayita indigenous ethnic community in Uganda.
as at 1st February 1926 omanyi awo balekayo bw'oba osoma amateeka togasomanga abapasita bwe batera okusoma ebyawandiikibwa ogamalayo nja kuba nkibaddiramu nti bw'oba oyagala akakuŋŋuntaako akabala nti oli munnayuganda katandika nga 1 February 1926 akakuŋŋuntaawo we katandikira wateekeddwa okuba nkikakasa toyinza kubanga waliwo kubanga 1926 omuntu okubanga yaliwo kati aba n'emyaka emeka emyaka nga 10 mu meka myaka nga 10 so gikunukiza 10 n'olwekyo mmwe boogera ku bajjajjammwe 98 emyaka naye nga balina okuba nga baali bammemba omanye ekigambo memba abantu abamu tebakyawula naye bwe muba mugenze muteeka mu kutaputa memba tekitegeeza omuntu eyajja before 1926 akitegeeza memba eyajja edda 1910 obeera olina kubanga waddayo dda mu 1910 gye wava tobeera memba ekyo gwe tekikufuula memba balooya abamu ndaba bakyabuzaabuzibwamu era bagamba nti kakati abamu bajja 1900 era kyova olaba nti ogenze mu byafaayo eno ensonga si yabyafaayo eno ensonga gye baakola wano enkyamu ennyo ya 1926 gye twagala okutereeza si yabyafaayo y'amateeka abatuwuliriza 1926 nga tennasazibwamu abantu abogera olunyarwanda bangi si bannayuganda era twagala esazibwemu mu binku birina okukyusibwa ekikyamu ekigirimu kiri bwe kiti aboogezi b'olunyarwanda abasinga bajjajja baabwe bajja wano okukola emirimu egy'enjawulo ng'abafuzi b'amatwale bazze ne babazaalira wano ne batata baabwe ne babazaalira wano ne bamaama so n'olwekyo si kyangu ggwe kulowooza nti olina ebyafaayo ebigamba nti oli member wa indigenous economic community indigenous ethnic community wano mu Uganda toli member akakawaayiro aboogezi b'olunyarwanda ba biti bingi kabajjamu ne batabeera bannayuganda era ne babeera nga balowoozebwa nti bansi ndala bannansi ndala gye tutanamanya kuba mu ssemateeka tebagyogera kakati layini eyo eyogera ku biseera bye baasala ensalo zaki eza Uganda Protectorate naye abakola Uganda ne basalawo bazikuume nga z'ensalo za Uganda omanye abantu abamu balowooza nti ezo ensalo ezaasalibwa yali Uganda eryo lyali twala lya Bungereza nga bwoba n'ekiraalo kyekyente mwokuumira ente ezo tezisala wano abantu abaaliwo wano amawanga gammwe abasajja bali bagagatta ne bakolamu we bakuumira ebyabwe balimirawo pamba bakolamu ebikajjo amatooke kofi biki teyali Uganda the sovereign state the Republic of Uganda yatandika 1962 era yatandika ekozeddwa ne ssemateeka ng'akoleddwa baasooka na kuyisa teeka gye bayita Independence Act 1961 mu palamenti y'e Bungereza gye lyayitira si wano singa yali Uganda lyandiyitidde wano act eyakkiriza Uganda efune independence bagiyisizaawa Bungereza olwo wano ne mutandika okuyisa ebyaffe so kitegeeza eyo tiyali Uganda naye ensalo z'ekiraalo abaakola ssemateeka wa 1962 baasalawo zibeere nga z'ensalo za Uganda era n'abantu abaasangibwa mu kiraalo abakola 1962 constitution baasalawo nti babeere nga be bannayuganda era baatandika okubeera bannayuganda omwezi ogw'ekkumi nga 8 ekiro sawa 6 ogw'ekiro bw'oba okebedde ku article 9 eya 1962 constitution bonna abaasangibwa mu ekiraalo ekyo baafuuka bannayuganda okuggyako abo abaali bagwa mu biti bino bibiri wammanga ekisooka ng'oli oba ng'ozaalibwa be bayita ba alien enemies oba kitegeera alien enemies ndooza abo basuubira okuba nga bantu abaali babeera nga babalibwa nga ba alien si bannayuganda ate nga bali mu nsi oba bagwa mu ttuluba erirwanyisa eggwanga ekitu ekyokubiri eky'abambasada
kuba kati bwera babalibwanga bo baba bansinki ndala tobadde tusobola na bawaabira misango nga gino bantu bawano gye babawaabira Ssemateeka oyo yagamba abo bo tebaliiko naye abasigadde kwebalika sitobanga obadde muki mukiraalo omunsale abazungu ze bakola. Yes. In fact eyo article 9 egamba nti all person is born after 8th October 1962 bonna basigala banna Uganda okujjako nga bagwa mu biti bino byenjogedde. Kati article nze njagala nnyo era singa abantu bafa abakola ssemateeka wa 1962 baali bantu nga bagalize eggwanga emirembe bandigijeyo bukolokolo ne bagiteeka mu 1995 constitution. Kubanga eyogera ku kigambo boni ekikyo njagala okutegeeza mwami Kungu okubeera citizen by birth is personal. Gwe gobera yazalibwa. It has nothing to do with your parents. Because you know, legal principles ziri bbiri. Principle gyenjogerako gye bayita juice story. International legal principle on citizenship. Juice story egamba nti omuntu we bakuzaalidde wobeera citizen by birth. Gwe si bazadde bo. Si community. Tewaliyo ethnic community wano mu Uganda. Wadde mu 1926 wadde nga tennatandika yakola register. Olyokokeberemu nti jjajja wange ow'okumeka yali member. N'amanya ntya. Tikisoboka. Njagenda mbabuulira amateeka bwe gagamba bwe galina okugamba ag'ensi yonna. Naye n'enkola ya juice story yeegamba nti omuntu wandibadde nga bwe bakuzaalidde wobeera citizen by birth. Era nga obujulizi bwe weetaaga okuleeta okulaga nti oli citizen oleeta birth certificate. Mulago nti emulago ya wano. Azaalibwa wano. Enkola esooka. Enkola yokka eyekuusa ku bazadde bo eba yanjawulo bagiyita juice sanguinity. Ekola ku muntu nga bakuzaalidde wabweru wa Uganda naye ng'ogamba oli muna Uganda by birth. Eyo yeekuusa ku bazadde bo. Katugeze singa kakati president wa Uganda azaala omwana wa bulenzi naye olwokuba yeesobola n'amulinyisa ennyonyi ne bamuzaalira e Germany afuuka atya citizen of Uganda by birth singa president ali yagala naye abeere mu beetaba mu kwesimbawo ku bwa president. Abatuuza mu kitegeera mutabani wa president Museveni katugeze bamuzaalidde Germany abeera atya citizen of Uganda by birth. Eyo gye bayita juice sanguinity. Nti abazadde bo babeera nga ba citizen ba wano by birth gobeera citizen of Uganda by birth. Enkola ziri bbiri. Simanyi bawulirako kye nawulirako ziri bbiri. Sooka nawulirako honorable yali Muhammad Nsireka I think at some point. General, for example, General Muhoozi. Yazaalibwa Tanzania. I don't know. Ngagamba oyo toba citizen by birth batali bwe kityo. Bata bazadde bombi bana Uganda. But mbu yazalibwa Tanzania. Teyagisoma article teyagisoma bulungi. Ekyokubiri. Tulina omusambi w'omupiira bamuyita Kapradosi na Uganda. Maama we Mukongo. Taata we Muyitale. Naye yazalibwa wano. Ensambya ndowooza. Yayitibwa ku national team ya Uganda. Kubanga citizen of Uganda by birth. Okujjako nga maama we oba taata we bagenda omuzaala nga bo bali mu embassy ba diplomati ya nsi ndala. Oba kitegeera abo bo babeera bali mu nsi ndala wadde ng'eri located kati wano. Kati ambassador wa America bw'azaalira omwana wano mu Uganda eri mu embassy yaabwe. Oyo omwana talina we yeekusiza ku Uganda. Mu embassy yaabwe. Kuba muli mu embassy bali mu America. Ate mu ddwaliro. Wadde ali mu ddwaliro naye olwokuba bali mu embassy America. Okay. Oba kitegeera kubanga osaawa eno tosobola kudduka misinde n'oggula omusango ku ambassador wa American Embassy n'omuggulako omusango wano mu high court. Era ye tebasobola musalira nti bamugibe yoyo bwe wabaawo ekintu kyonna ekimukutte kyaba nga his conduct has fallen by the wayside of the law. Ye kye bayinza omusalira kiri eki omutika ku nnyonyi mudikiraringa persona non grata.
nti ye kati takyakirizibwa wano naye tosobola gamba nti ekiriwo omulamuzi amusalidde tosobola musalira so olwokuba tosobola muteekako ebyo tasobola kuzaala munnansi because ng'oyo omusambi w'omupiira abantu bangi beewuunya ku bazadde be tekuli n'omu Munnayuganda tukiraba naye ate asambira ttiimu yaffe y'eggwanga atunulibwa nga Munnayuganda maama Mukongo taata Muyitale naye olwokuba nti baaliko wano era ne bamuzaalira wano mu ddwaliro Ensambya kati bakyamu musemateeka wa Uganda talina kuba Munnayuganda naye ekyo olwokuba kyabakolera bamufuula Munnayuganda naye nga bakyamu semateeka bw'aba tannakyusibwa oyo si Munnayuganda kubanga semateeka alina onule legal principle emu gyali recognizing wa Uganda ye juice sanguinity egwa ku bazadde bo either of your parents gwe ng'omuntu azaaliddwa tebalina na article yonna ekwogerako nti gwe osobola okufuuka obujulizi tekirawo kiri mu mateeka tikiriiwo ate era kiba kikyamu bwe bava ku ekyo ne bongera ne bagamba nti either of your parents sanguinity eyo baagala ogikozesa mbu must have been a member kati ate ne bagenda ku indigenous ethnic community njagala okubabuulira ethnicity mu mateeka g'ensi yonna batusekerera abakyagifaako first of all it is negative oli okugamba nti oli mu Nyankole oli mu ki ebyo bintu they can be negative utterances oba references kubanga kugamba nti Harris ow'omu America nti we black black American it has got some negative connotation in it era tusobola kweyanjula oba ososodde kuba busosoze mu bantu abali mu nsi kati ezitambula ebyo tebakyabifaako tebakyabyogerako ebyo mubyogerako nga mubikozesa sociologically kukuza buwangwa so n'olwekyo semateeka wa Uganda wateekeddwa okuzibwawo principe eno eya juice soli ey'omuntu nti oli born in Uganda nti oli Munnayuganda erina okuzibwawo eyo bweggwa olwo ne tuddayo sanguinity eri mu article 10 ate sanguinity bweggwa ne tujja mwaka aka 1926 ne ethnic community tibikola makulu because tuli mu kola provision eyogera ku munnansi eyebeera ya municipal law liba teeka lya ggwanga ate nga ethnicity ebeera international law so tosa bigatta the last show we did here honorable wayogera ekintu abamu ku bantu abankubira amasimu it was so alarming aganti wagamba tibetulaba wano abangi Abanyarwanda abankubira olulimi lw'Abanyarwanda si Bannayuganda and some people very big people actually called me and they said that is an alarmist statement. I don't know whether you need to clarify more what you meant. Era batuuliriza ekigambo alarmist kiba kitegeeza okusasamaza kiba kitegeeza nti gwe tosabiseeko wadde ekintu okyogedde nga bwe kikola ki nga bwe kiri gwe musango gwe banvunaana mu eyo statement gy'okoze ndoza naye bangi bankubira ogenda kuleeta obusambatuko ogenda kuleeta bino ogenda bangi era bwe ngamba bangi nkakasa nno abo buyinza bangi bankubira okubira ddala waggulu paka wa naye bw'oba onaalongoosa ekituufu olina kyogera nga bwe kiri oyita mu kusala nakyambe omuntu atayagala mukwasaako kaso tebayinza mulongoosa mujja mu kimuluma kubanga gano ge mazima provision eyo yekozesebwa aba internal affairs okumma omuntu yenna ayogera Olunyarwanda passport ye provision eyo yekozesebwa abanira okujja okumma omuntu yenna ayogera Olunyarwanda endagamuntu bayita mu mateeka nga bwe gali era ye bagenda okukozesa singa tetugikyusa kubanga katugenda mu renewal ya national IDs gye bagenda okukozesa buli muntu agikomyawo obutamuddiza. Maybe if you could give us a recap. Lwaki olowooza nti Abanyarwanda bangi kati si Bannayuganda? Kubanga bajja buzi. Ekigambo Munyarwanda kitegeeza kiringa kugamba muva Bulaaya. Kati it is simple. Muva Bulaaya aba muki? Taba Munnayuganda abavudde Bulaaya. Omunyarwanda aba yavaawa. Aba yavaawa. Ndaba mu ssemateeka wa 95 nti Bannayuganda yeri mu
ekyo bakiteekawo as a clog naye bonna abakiwandiika n'abakiwagira beetuuma amannya amalala beeyita abahololo beeyita abafumbira era abamu kati beeyita n'abanyankole abalala beeyita bakiga kubanga bamanyi nti kiri kye bassaawo bakissaawo kukakkanya puleesa y'abana abaali bagye bataddeko naye ne bakijjawo mu kawaayiro ka Article 10 so naye bw'oyogera 1926 oba oyogera ku nsalansalo kakati njagala okutegeeza gwe era waliwo ne muntu we mugenda wulira nnyonnyola naga nti anti mwana tuno teyali munnamateeka naye nalaba nga byayogera ate bya kigezi yagamba gwe oba oyagala okumanya oba ddala oli munnayuganda nti Uganda eno kitegeera baagatta mawanga ag'enjawulo gikola nti kakati gwe okumanya nti oli munnayuganda oyina okubanga bwe bagajjawo ne bagaa tubivuddemu ebya Uganda oyina eggwanga mw'osigala lye baali bagasse kakati omuntu waffe ave Masaka Kiboga Kyankwanzi gwe kyakufuula munnayuganda si kugatta mawanga kujja okujjako ng'osibuka Mpololo osibuka Kisolo osibuka part of Kigezi wali oba kitegeera gwe era bali ku passport office baba bali mukuwuliriza ovaawa bo bakutegeera kasi toyogera nti taata ne maama nti Banyarwanda nga bagamba kati tutandise okutegeera maama yavaawa bw'otayogera ku ezo district nga basirika taata yavaawa era naye bw'omugamba nti we Masaka ng'olowedde nga bonna Banyarwanda naye baava eno munda kitegeeza abajja obuki abajja obuze jajjaabo bakola ki nti kakati ebyo ebintu bye bakozesa okumma abantu so bana bakulembeza nti bajjajjaffe bajja wano mu 1992 baba balina kubanga baddayo dda kubanga okujja tekikufuula memba indigenous tekitegeeza eyajja kitegeeza nansangwa abo abajja edda ennyo be basangawo be bagamba oba kitegeera bwe wawajja toba tekikufuula indigenous gobeera bwezi kawo kadda nakale wali wadda naye bagamba kansangwawo oba kitegeera gwowedde ennyo abo be wasangawo asangwawo ne kawo kadda kati bakawo kadda bali mu kweyagala wajja dda naye toli memba kansangwawo yeki ye memba n'olwekyo connotation eyo yali mbi n'olwekyo abatuuliza kyenjagala mumanye nti embeera ey'okugamba nti bajjajjaabo balina okuba nga baali bammemba aba indigenous ethnic community mu Uganda era nga akapimo bakatandikira ku 1926 obeera indigenous okutandikira ku 1926 indigenous kitegeeza nga oli nansangwa naye ng'apima atandikidde ku eyo kw'omwogo omwaka kiggalirayo abantu bangi naddala nga okubeera kwabwe mu Uganda tekwava kusala nsalo nti ebitundu byabwe ne bisalibwa ku ggwanga lya Rwanda kati abantu abasinga tebamanyi nsonga eyo waliwo abantu ng'ekyamazima boogera Olunyarwanda kubanga ekitundu kyabwe bwe baali babeera kyasalibwa ku Rwanda ne kiteekebwa eno mu protectorate ya Uganda naye eriyo aboogera Olunyarwanda ekyamazima nga baava Rwanda ng'era abantu abalala bonna bwe baava mu nsi endala kubanga Uganda yali tennabaawo Uganda etandika okubeerawo mu 1962 ye Uganda era gye bayita common siiru gye bayita biki National Anthem Act bena tubiyisa nga eggwanga litandise 1962 kati kitegeeza nti buli muntu amateeka agannyonnyola obunnansi gatandikiraawo ate era nagamba abantu nti kale ne bwe bandyagadde gatandike nga 1962 tennawera abantu abaali bannansi ba Uganda baali mu kiti ekya Protected Persons of Great Britain era etteeka eryali bakolako yali Protected Persons Act 1949 lyakolebwa 48 netandika okukola mu 1949 kakati ate gwe otandika otya okubanja omuntu aleeta obujulizi obw'ebintu ebyabaawo nga etteeka terinabaawo erikola obwannansi so n'olwekyo ebyo byonna byali bikyamu
Well, ate kino kyewagamba last show gye twakola nogati abantu abali mu bitundu watu wali mu bitundu bwe tunoyogera ku ma district agenjawulo. Ama district ako nagabagamba genkugamba nti oli okuteekawo ensalo ng'etemebwa kitegeeza gwe atasibuka mu district wali Empororo Ntungamo Kisoro bw'obanga gwe nsibuko yammwe malaalo g'abajjajja tibiriiwaawo gwe si gwe munyalwanda oli gwe boogerako mu ssemateeka si gwe omunyalwanda gwe boogerako mu ssemateeka alina okuba ng'agwa mu kiti ekya 1926 abantu baffe bakola nkozi bwe bati abeerwana ne basigala eri then kati bana abeeno ne basigala eno bannayuganda. So bw'oba tonnayogera nti abanyarwanda mwe bali mu ssemateeka olina okumanya abanyarwanda abali mu ssemateeka be baliwa be bagwa mu kiti kya 19 be b'ensalo bano ababeera ekiboga nga bwe bazaalibwa bajja batambula Kyankwanze Luddawa abo si bannayuganda mu nteekateeka y'etteeka lino ebbi eryakolebwa ekituuka teriyina nsibuko 1926 teriyina nsibuko mu mateeka ga Uganda agagaba obunnansi kubanga mu 1962 eno tebagiteekawo. Lwaki kino kiri ku banyarwanda okusinga ng'ate tulina communities nyingi ezifaanagana ku n'embeera abanyarwanda mwe bali. For example nga bw'oyogedde abasaamya tulina abasaamya Kenya nga bannakenya tulina abasaamya nga bannayuganda tulina abakonjo bannayuganda tulina abakonjo bakongo kaakati bonna kibakwatako naye kisinze kukwata kuba n'aboogezi b'Olunyalwanda okusinziira ku nkolagana ya Uganda ne Rwanda ez'ekyuka olwo ngenda ku bikyamu kibyo immigration byekola mu mateeka g'eggwanga mulimu engeri gye balina okujjako endagamuntu ebikyamu esinga bikola ku kuzibajjako abaali bazifuna kubanga ekyamazima abazirina nga temugwa mu kiti kino muzifunira mu bukyamu era nina ne bempulira ng'akuba essimu n'akubira minisita ku Ngumana ne bamuwa endagamuntu n'agenda n'afuna passport naye nga tagwa mu kiti kino ekya 1926 kitegeeza ogimufunidde mu bukyamu ne bambi weebale oyambyeko naye we bamala okukyusa ebiwandiiko bino tajja kuddamu gifuna olina kusigala nga buli lunaku okuba essimu kyokka eriyo omulala yatasobola nakufuna abo beetaaga tteeka libeere elaborate nga tekyali anoonya muntu kumufunira biwandiiko so mwagala tereza kike so enjawukana eno ereetera gavumenti okuteeka essira ku boogezi b'Olunyalwanda lwebezeewo oba kitegeera kati okuteeka essira ne kujja kusanga etteeka ebbi so kakati bano ne batandika okukwata nga bakusanze nayo busanzi ne bagigaaya ozze oyogera mu katini ne bakugaana oba kitegeera so nga emitendera giraga egy'amateeka amabibi byeragali mu ggwanga nti okukujjako endagamuntu olina kubanga owuliriziddwa waliwo procedure mu balina gikujjirako naye bano bamenya mu mmenye tukusanze ne passport nti erimu stampu yeeno nti tugimenye kakati ebyo nabyo bijja biyambako bibanga bolaba bagamba sirimu tatta naye yakumalamu obutafaali obulwanyisa endwadde kati nga nesenyiga akutta so kati embeera eno ebeera emenyese ereetera bali okukola ebyekyejo n'ekitigi ne kabampaane eriyo abaagala okukuuma emirimu n'ayagala n'okufuluma olujja lwa passport office agobe emisinde omuntu gwamye passport kugamba nga olaba ayagala kulaga nti akola nnyo abo nabo gye bali so obabubo bamenye etteeka mu nkola eyo so muganda wange kungu kyenjagala abantu baffe bategeere kyensonga eriwo yakukyusa mateeka tulina okusazaamu eno 1926 tekola tukozese ya 19 tukozese provision eya juice soli ti omuntu gwe bazadde bakuzaalidde mu Uganda oli muna Uganda bakuzaalidde bweru bazadde bombi nga bana Uganda oli muna Uganda abantu batandika okweyagalira mu nsi yaabwe kikola kiki amawanga agasingira bwe bakola njagala okutegeeza kati ne bwolaba mu America gyesinga okukulirizibwa ennyo
amawanga gasinga tegayina bizibu bino n'agayina ebizibu bino gayina okulagirwa. Waliwo kati eggwanga eri Tanzania waliwo omwami bamuyita Anudo Ocheng Anudo. Anudo Ocheng Anudo. Era ogwo musango gw'amaanyi nnyo mu kooti eya African Court on Human and People's Rights gwe Tanzania eyo. Omusajja yazaalibwa Tanzania. Bwe yamala okuzaalibwa akuliddeyo atandika okwagala okuwasa. Naye omanyi eri Tanzania bw'oba oyagala okukola embagayo oyina ebiwandiiko gy'obitwala n'obitwala ku poliisi ne bakuwa kino okufuna certificate. Atwalayo passport ye bagimuggyako. Bagamba nti tulowooza toli munna Tanzania. Bamugimuggyako abagamba mu Tanzania bamukwata bamukasuka. Kakati bwe bamukwata bagimuggyako babigaanira. Atandika okugobako obigobako banyi bakuyita kubigobako ndi abigobako abijjeyo. Naye agenda okulaba bitutaka banga tebabimuddiza n'awandikira minisita owa Home Affairs and Immigration. Kakati fe wano gwe twandiyise Internal Affairs. Namwandikira wange banzijako ebintu byange nali ngenda mu mpeera bweti naki n'alinda ebbaluwa ya minisita. Kati minisita bwe yawandika n'alagira ne bakola ka investigation oba okunoonyereza. Minisita oyo n'awandika ebbaluwa ng'eraga nti baabikuggyako kubanga toli munnansi. Naye ono ye ebbaluwa teyagifuna. Bali be bagisigaza Ocheng teyagifuna. Anudo Ocheng Anudo teyagifuna. Kakati bw'atagifuna abaddayo okugoba ku bintu bye ajjeyo passport ye. Bakwata mukwate ne bamuggalira ne bamukuba ne bamubeezaayo week number ne bamala ne bamudeporting anti munna Kenya ne bamusuula Kenya. Kenya neeraba omuntu ne mukwata ne gamba ono si mutuuze wa wano ne mukasuka ne muzaayo Tanzania. Tanzania bwe yamugaana kati ne bamuteeka mu No Man's Land n'amalawo emyaka 3 ku nsalo wano ewabeera nga si Tanzania si Kenya n'amalawo emyaka egi paka bwe yalaba ne bamugamba nti eriyo kooti gye bayita African Court on Human and People's Rights n'agiwandikira ka email teba bankola bino na bino kati kooti olwokuba yali nnungi ate Tanzania nga yali deposited. Ebyo njabisomesa obukululala kuba wane Uganda kooti eyo tetujeyagaliramu kubanga government ya kuno yagaana okugiwa ekiwandiike kitukkiriza. Attorney General na buli kati takikola. Actually bebimu ku byatukaka fe okulonda Ssemakadde kubanga twagala abantu abo tubagolole bakwano baffe naye twagala bakangavula bakole ebintu by'eggwanga biggwe. Kakati kooti neewuliriza n'eryoka esala negamba nti nedda teriyo muntu akkirizibwa kumufuula nti si munnansi. Abatuwuliriza omuntu omwogezi w'Olunyalwanda we banaamalira okutereeza endagamuntu omwaka ogujja zonna bwe ziddibwa obujja mwenna mujja kuba temukyayina nsi mwe mugwa bwe tuba tetutereezezza tteeka lino. Bwe banaamalira okukola review eza national ID zonna mwenna mujja kuba temukyayina nsi mwe mugwa okujjako nga bino tubitereezezza nga bwe tuli mu bikolako. Badde nsoma wano koze quick search ku Anudo Ocheng. Ezimu ku mbozi zendaba wano stateless man and stateless kiri mu inverted commas. Stateless man unwanted by Kenya and Tanzania wins court case. Abatuwuliriza kinyambi kati muganda wange nagenze ku mutimbagano najjayo authority eyo. Akati fe baloya bwe tuba tuwoza tukozesa nnyo emisango egyasalibwa bwe gibanga giyina ebintu ebiriwo ebyekuusa ku musango gw'oli mu kuwoza kiba kitegeeza nti emikisa mingi nnyo egiyinza okukuyamba omusango ogwo n'ogusinga mu ngeri eyo ng'oli bwe aba yagukola ki yaguwangula. Abatuwuliriza ate nfunye essanyu kungwebale kubeera musajja mukambwe mu kunoonyereza ate mu bwangu. So kooti yagamba nti si muli mugwo kungumaana okuwa obujulizi obumala obukakasa nti oli munnansi. Bujulizi buyina kuweebwa oyo akugoba gavumenti yeyina okubanga yekakasa nti toli munnansi okusobola okujjako ebibyo. Si ggwe kutambula. Era wano ekiri e Kampala wano omusajja yawandiika ekiwandiiko okuva mu Internal Affairs ng'agamba nti Munyalwanda yenna alina okuleeta obujulizi beyond reasonable doubt that you were a citizen of Uganda by birth.
eyo burden of proof teina kuba etteeka ly'ensi yonna ligamba teina kufoolinga kungumana bali be balina abaagala okugikugjako be balina obuvunanyizibwa okukakasa tebabikugyeko kubanga ekyokubiri okukujjako obunansi it is not an administrative matter. Sinti nobeera li ka office ko ne wenyola ekkooti eri mabega wa ntebe bakuleetedde kisoode kinene onywa n'olyoka osalawo nti oyo si munnansi nedda independent body n'ebintu ebirala bingi nnyo abatuuliza kwe tusinziira ffe okukola etteeka eppya n'olwekyo tuli mu kutambula mawanga ebitundu by'eggwanga ebisinga abatuuliza bajja kubuulira tutambudde ebitundu bingi nnyo mbalala abanyarwanda bonna nga tugezaako kubeebuuzaako biki bye baagala tuteeke mu tteeka eppya lye twagala erigenda okukyusakyusa semateeka baddeyo babeere nga passport tebagobangobe nga abagoba visa tebeetaaga kuyambibwa kwa muntu yenna agigaba teyeetaaga kumulabikira bulungi yadde okubaako by'omuwadde ayina kubanga ateekeddwa kubikugabira kasita tumala etteeka lino n'olwekyo juzi twabadde mbikko kati ate weekend ejja tugenda kubeera ene wabanantabayewa kayunga abuuziza ku kyokuziika omuntu atali waawano kasita oyita mu procedures eza death notification zina buli kimu ne mufuna death certificate naki asobola okuziikibwa wano mu public burial grounds by cremation n'ebirala byonna bisobola okukolebwa naye nze okuddayo ku nsonga yaffe mwebale kutwebaza abantu batwebaziza bwebaza kinsanyisiza kubanga tewaliwo babuuziza bibuuzo biraga nti tebategedde kiki kye twogedde so n'olwekyo amateeka gaffe ge twagala okuteekawo twagala gaganire ddala ekitongole ekya NIRA ekitongole ekya passport office okubeera nga basobola okujjako ekiwandiiko ekyakuweebwa edda without due process oba kye bayita arbitrarily okukujjako ebiwandiiko nga bo bennyini era be basazeewo ne babikujjako ekyo kirina kukolebwa kitongole kirala ekitali bo okugeza balina kuwabira mu kooti ne muwoza kooti neewuliriza n'eryoka esalawo nti endagamuntu bagitwale oba tebagitwala naye ng'ebyo tunanga tetunagendayo kukyusa etteeka bannayuganda bonna babeere nga bali kyenkanyi mu kufuna ebiwandiiko by'eggwanga nga tewakyaliwo akugirwa olw'okuba abanyarwanda abo bolaba babayita a roving ethnic community nti community gy'osanga mu buli kitundu kya Uganda kyonna kakati tojja babanja nsibuko ey'ekitundu oba ettundutundu ojja kubabanja nsibuko mu mateeka ga Uganda ag'obunnansi. N'olwekyo abatuuliza bannange musule bulungi tujja eyo yonna gye tugenda okuyitira tukyetoolola eggwanga lyonna Kayunga tugenda kubeera Baale era bitegekebwa mu Uganda baffe twabadde ne committee number ng'ogyeko bandahiro betulina beeno waliwo committee number ekulembera ba Monix omukulu Kalangwa n'abalala tulowooza